naye oba abasajja bonna bwe bati bwe baba naye nno kaŋŋambe ono si musajja muvubuka naye ku myaka gy'ekivubuka bw'abanga mentality ye bweti ng'ategeera bw'atyo ekyo kigenda mubeeramu impaka lwaliva mu bulamu bw'ensi kino kigenda mubeeramu impaka lwali kaddiwa bw'anaabanga takyusizza era bw'aliba takyusizza mu nkola gy'akola mu bintu mu ngeri gy'ayogeramu mu bakazi b'adeetinga bwe baba baawukanya ebiki byakola omuntu bw'ati oba omusajja bw'ati bw'omusanganga ng'oli mwana wa buwala munnanga edduka oba sinakindi tebeetaaga kuganzibwa yadde n'omulundi n'ogumu anti oyo omusajja gw'ogenda okukeera ku makya okyawe aveeyo ayogere buli kikukwatako eky'omunda kati nno njogera kwani akatambi ngenda kubanga nkabateerawo nawe okeewulirireko wabula ate kanyiiza bw'oba ng'oli mwangu oyinza n'okuyita musimu n'oyagala omuntu ono omukube era omuntu eyakola essimu yakola bulungi nnyo n'atugirako amapeesa agamu agakusobozesa okukola omuntu kyonna ky'oyagala nga tomukutteeko ng'oba tomutuukiridde otherwise abantu bandibadde nga batta bannaabwe. Hello guys, amanyenza Shila Adita and today I'm back with a very interesting video. What you have to do is to subscribe. The subscribe button is down there. Chobokola jikonemo, tap on the bell ekulia waguru. Buli video yonna whenever I upload a new video, you'll be the first person to get notified. Choino kukola waneno, you view the video. If you find it interesting, give us a thumb up or a like. Comment below using your name. Don't forget the location where you're located to watch my videos. You give me any comment you feel like. Osobola no kuntuma yonna gy'oyagala. Give us any. Choyagala tukolere what you want me to do for you. If you want to surprise your loved one, if you want to give a wish to your loved ones, oba oyagala giving to give greetings to your loved ones, the babies, the husbands, boyfriends, the girlfriends, wives, bonna ojja kuba obinteera waawo nja kubanga nkikolerera naye today let's go straight ku katambi ke twogerako okalabe ate era tumale tubeere nga tukawogerako. Don't forget okusubscribinga kirungi nnyo, okulikinga kirungi nnyo, commentinga kirungi nnyo ate era nange Shila Adita katusooka tukoneko mu katambi ate era tukomewo. Wandibadde tomanyira omwo owunyira akamwa nakusanga okuteeka boole mmannyo wandibadde tomanyira kubanza yakulaga n'akasenya we kafaanana gwe wandibadde tomanyira kubanga nakuwonya omulundu goyiga Sharifu gwe yali akutembeezaako baali bakutembeeya gwe malaya gwe wandibadde tomanyira gwe Joey wandijjukidde ku Power King gye nakulonda wali yiga Sharifu nga kutembeeya ku basajja ng'odibye nenkujja ku mudibo nenkutwala ewange wandibadde tomanyira wandijjukidde naku gye nakujjamu gwe kamasiikini gwe wandibadde ojjukira gwe masiikini gwe wajje wange nga wajjira nkugambye Sharifu yali takutembeeya ku Power King ku Lwokutaano gwe maze omumanyire gwe maze saaga ndiyagadde omumanyire kati sawa zino vaayo obikulu obunyobo obutawera obwagerekera nvu Dr. Safka nyenyenyenyenye gwani gwe yasamira ani gwe yasamira gwe omunaku nga nekitawaayo kya byuma wali eri mu kisenyi wandibadde omanya ennakuyo wano nnyoko yajja ewange nabba ne ssente muli awo bakutembeeya butembeeya famire ekutembeeya ekuzze nekuzza eri bw'oba ogenda batwalira musajja wo Naasi nga osazewo yingira bisiyaga byo biyingire nga Dr. Safko tomwogeddeko kintu kyonna kubanga gwe ngenda kwabika naawe bubi nnyo nali nasalawo nkusiriikirire nkuwa ekitiibwa kubanga nali nkuzinyeeko nenkumaliramu okitegedde n'ofuna olubuto n'olugjamu n'olutwala ewa nnyoko ku lusozi eri gye muyina essabo mulina balogo ewammwe muyina n'essabo eddene ate ekikunyiiza tazikolamu byamaanyi agulamu wiigi naweerezayo bu boyfriend obulala abakazi basiima olaba omukazi aba n'obukowekowe n'abugattako omukazi n'enviiri ezize azigattako buli kimu n'enjala azigattako olwo wansi wano tebasiima abakazi
sebo tunula wano bulungi nkufaananira okuba nga neerusa abakazi mbafunyemu bingi okuwuga ki ndi mweru mama wange tewamulaba nange ndaba nina nako wamana sembeza kamera ziriwa amayichuli zino nako ndi mweru I'm light skinned temuwayiriza kakati ababogera ebyo baba bannugu omanyi buli wobanga osabula nnyo kati ngono jajja ichuli bwali president era bamunoonyako akantu ogenda bamuvuma age is just a number togenda muvuma mbu oli mukadde tunuulira content gwakola totunuulira age ye totunuulira birevu bye kiki kyakugamba kyekikulu kati owa TV we yampitira nampa omulimu kitegeeza yalabanga nina obusobozi kati gwe ombuuza ngenda kukola ki olaba kamera emu bbiri ssatu zikoze eki zintudde mukitegeeza content waali wabawo nabo weebuli ate bugenda kukolebwa bulungi nnyo kubanga olaba osobola oba ne profession yo ate n'okola n'ebikunyumira nerowoozaako bingi ndi mu kusetting up eddwaliro erigenda okuba nga likola ku bakyala bokka lwaki nedda benkola ki bali bawaka omukyala wewaka mujje family matters mu public issues ebyewaka omukazi bw'aba akoze ensobi kyova abakazi bammwe balina obuzibu bamala ne bava ewammwe ne bajja ewaffe kuba ffe tubagamba amazima ate ne tubakolera bye baagala mwe ne mubakwekereza ne mupano beatinga ne mushuga kooti ebbanga lyonna kubanga bino ebirevu obiraba byakajja nkyali mwana muto nina emyaka 23 byakajja okitegeera 23 sina bigambo byemukola kubanga sina kigambo kyensobola kwogera kyotasobola kwogera nakakyusa abakazi 3 keizo nyinza n'okubanga nkubalira abakazi abasukka mu 3 mwakuba ekyenjawulo ebyammwe mubikolera behind camera ebyammwe katolaba no Tom nyinza omubalira abawala be yali ayagaddeko nga basukka ne mu 2 naye nze okuba nina 3 mukiraba nti kinene nnyo mukyali mwana muto ate ndina musiraamu so anofuna abakazi 4 bonna ne mbateeka mu nnyumba emu kuba nali nkikozeeko bonna abakazi 4 ne mbateeka saagala ogambe nti nno akatambi saakakuteereddewo and of course akatambi ako nga kuteereddewo with the aim obeere nga okalaba okategeere osobole otuwa comment nga ebesinga directly ku katambi ako kenkuwadde osobole otuwa endowooza yonna bwe tugimanye akanno ke katambi akava ewa ex wa Ivoni ex wa Joey omusajja bw'avuddeyo n'ayogerera Joey ebigambo n'atandika okumusaasaanya ensi yonna ngera bwe yakikola back ku Ivoni n'amuswaza n'amugamba owunya totawaaza n'amuswaza n'amugamba nakusanga owunya akamwa nakusanga tosinya amwogeredde ebigambo bingi nnyo ogera w'obirabyemwako akatambi ebimu byesasobola nakuba nga njogera ku mpewo kubanga byabadde ebigambo bingi nnyo naye ate according to time bwe bibyoka bitusobodde okuba nga tulondamu tusharingeko nammwe abalaba videos zino. These are the things that I keep on telling girls, listen and learn how to take advices from different people. Listen and learn how to take advices from different people. Trust me, bw'obanga oli mwana wa buwala and you come across such a guy, you date such a guy, trust me, obulamu obw'emaaso obeera obutadde matigga. Omusajja atayina mizi, omusajja ayogera buli kyasanze, omusajja atalonda mu byayogera, oyo omusajja is not a good person to date. Is not a good person to bring into your life. Is not a good person to sleep with. Is not a good person to become your companion. Omuntu oyo si muntu mulungi igwe kwesembereza. Kale omuntu agenda vaya ngambe tuba datinga nga tetumanyi, and of course yes. Naye ffe abakyala ffe tusinga okutwala obudde okwetegereza abasajja be tugenda okubeera nabo.
trust me. Fa abakazi, yes to papa, to taking a mango decision, omusajja najja nakutuukirira n'akulimbalimba no taking a decision n'otandika okubeera naye mwako akaseera. Ffe tusinga okutwala obudde okumanya abasajja betugenda okubeera nabo kuba ffe bakyala, ffe tugumiikiriza oba ffe tukoowa amangu. Osobola okumanya omusajja gwendeeti ng'ali bw'ati ne bw'ati. Omusajja nze kasita omusajja oyogera ennyo mba nkutadde okwogera ennyo kwa bakazi. Omusajja kasita oyogera ennyo mba nkutadde. Nze omusajja kasita obeera n'emikwano emingi mba nkutadde. Omusajja kasita oba ng'oli muntu nnyo wa famire yo ogibeerako nnyo eva mba nkutadde. Omusajja anyumya ebikolwa bakwano bibye bakola imbeera nkutadde kuba nange mba manyi I'm not in safe hands mba manyi ekifa nange ewaka ongapo bw'okisitula n'ogenda n'okitwalira mikwano gyo omuntu oyo taba mulungi. So baganda bange mufunenga obudde mwetegereza abasajja bimuganza abavubuka bwe bati naddala mu abawala abato abatandise ebyabasajja nga mukyali baana bato mutandise oguluba n'oli omulenzi omulonze mu stenseni mwedeetinze otandise omunyumiza bino buli kimu ky'omunyumiza agenda kuvaayo nga mwawukanye abeere nga akinyumiza abantu abalala. Si muvubuka yekka mulimu n'abasajja balina entegeera bwete naye nze ng'omuwala enkubuulidde bw'okeranga ku makya n'otandika okulaba musajja wo ng'ayina akantu akatono kanyumya ne waba ng'anyumizza ku ex girlfriend we oyo musajja muleke kubanga naawe bw'oli yawukana naye byagenda okunyumyako byennyini byabadde anyumya kwoli. So don't take a blind eye olw'okuba omusajja omwagala olw'okuba omusajja alina ku busente mufa bw'emmotoka bwe bavuga bwa apartment bwe basulamu mufa bitanda simanya bino ebirungi ne mufa entebe ennungi sofa set simanya omusajja alina TV ennene simanya omusajja alina emmotoka. Ebintu ebyo bye bibatadde bwa bine mu ending up nga muli with wrong people ne mubateeka mu bulamu bwammwe ate ne babakosa gye bujjeeyo. Obutambi nga bwe butyo simanyi ba disciplinary committee mu ggwanga lyaffe Uganda babulowoozaako ki kubanga obutambi bwe butyo abantu abo balina okuba questionable. Ebintu bwe bityo tebikkirizibwa, ebintu bwe bityo si birungi, bisobola n'okusibya bw'oba mu nsi zinene ezakula. So kamanye ki kyolowooza katambi kaneeno ng'oyita mu comment section and of course teweerabira kulikinga video giviewing ogilikinge ate era kyoteerabira kwe kukwata ku notification bell teekako n'okusubscribinga kubanga buli video gye tuteekayo ereme kubanga ekusubwa embagala nnyo. See you and wait for my next video.